Atamatu ye omukulu jeno yoweri tibabura Museveni yandibanga ensonga zomukulu Alhaji Nadduli tezina gwa atecha dachi chigambibwa okubanti droni zasa zeko familia ye. Ate mwatu neziwamba bulichiramo echaba deyo okusomera ko story no mwatu chigambibwa kubanti aba family musanvu eyo mukulu Hajji Nadduli chadachi bawambiddwa olunaku olwokubiri kusawa 10 ezo kumacha obaziite ezekiro era okusinzira ku sources okuva mu family eno chigambibwa kubanti abatano bana abawambiddwa ate mwatu bachimiddwa drone okuva wali Ssemuto ne Nakaseke district kusawa 9 ne sawa 10 eze chiro era mu mbeera eyo kigambibwa okuba nti ababiri aba famire eno nabo bakimiddwa mu Toyota Premio era nga bano babadde bawala nga bali myaka 20 era nga kigambibwa okuba nti bana abaana bakwatiddwa oba abawala nabo abakimiddwa babadde oba baana b'omukulu amanyiddwa nga Hajji Nadduli oba mutabani Nadduli's youngest brother waliwo bamuyita kanchisome wanongabu echiri. Another two family members were picked up in a Toyota Premio. Both girls aged 20. They are said to be daughters of Hajji Nadduli's young brother Yusuf Jakana. He making the number of the arrested in one night and in just one family. So, mumbere yo ndoza ito chitegede amaulire galuzungu tubatu ina ogachusa tugabadize wa Muluganda. Iranga chiga mbibu kubanti mwatu abantu abo bawambiddwa mu mbeera etategereke kati tumanyi kiki bagaza musajja naye buli lukya ate bongera mwongerako bulumi juki yavaina gamba bamutira abaana be bana mu lutalo ate kyadda kino owokutaano wuno Jakana Nadduli yatwalibwa ate naye natiwa ngayita mu CMI ate mu mbeera eyo ate n'essaawa zino famire ye yonna babawambye abantu bonna drone z'abakimye drone kotadde ne Premio ezakimye abawala ababiri abamuganda wono abamuganda w'omukulu amanyiddwa nga Jakana Nadduli ate mwatu tetumanyi kikigenda kuddirira ku famire eno naye nga Obunkenke bwerere PROJOURN media toke twecholorimu katono tobolo kubanga ate tugatheringa facts bulungi tukomyewo update ku wano okumukutu ogwa PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.